Mzee. Nsanyisa okusanga. Nange nesime kusa. Omanyi nawe totuula osulumba busulumba. Era okusanga guba mukisa. Kuba mukisa munene. Jebale naye taata. Kale. Nawe jebale. Je gigenda gitya. Gigenda bulungi. Ebwe bulungi. Naye bannange. Muzeeyi olina abaana. Bannange wazaala abaana. Ntyate. Okimanyi mu baana b'olina nze ka alimu akategeera. Mbulira. Nga tebannumba mbwe ekibanja kye watuwa mbututundewo. Bo bafune ebyabwe buli omu akwata amakubo ge. Ayayayaya. Watugambako okutunda? Nga tinze nabagamba temutundanga. Gwebale nnyo nga n'oli omulala twali naye nga otugamba bulungi tewali kutunda. Nemba nnyonnyola nibanga muzeeyi yagamba kino ekibanja kyakijja teri kutunda tukulaakulanye. Era twavaawo bubi ono omuwala lwekyo. Era ye n'okucankala naye acankala newange teyadda. Ne ku saluni takyali nyayo. Nkugambye takyali nnyayo. Wabula ab'okukyalo be baŋŋambo bamulabe eyo apepeya n'akavubuka akagaviiriviiri oba yeefumbiza beba abaana omwana gwenkuzizza okutuuka ku kino mazima ddala. Nze wange yaddukayo dda. Era ensonga zaali ezo. Gw'omuntu eyamukuza n'atakugamba? Nkugambye teyanyeganako wabula mbijja mu kyalo. Ab'okukyalo KIRIBEDDA bano be baŋŋamba. Bannange nze n'akavubuka sikamanyi nako tantwalanga nakundaga nti oba baaba ninayo n'omuntu wange wa. Muzeeyi be babaana bo. Kaakati ekibanja. Ye muzeeyi. Kikulaakulanye. Ye muzeeyi. Zimbako. Ye. Oba olundireko. Ye muzeeyi. Kasa totunda. Buba veeko. Ekyo nze bulijjo kye nnwanirira muzeeyi nze byonna nja bituukiriza. Totya. Wabula bannange. Era nalinnye mu kyoto ne ŋŋamba kati kino kankisigaleko bwogu. Era muzeeyi we banajja wano nga bazunga mbubaze kundopa mu nze mbalemesa nze kasi ensonga zonna nzikoze eki? Ozimbuulidde nzitegedde. Byebyo nno. Abo baleke. Waliwo kye sigambye? Abalowooza okutunda. Nze muzeeyi wange. Muzeeyi nze neesiga. Nze sirina kye nsobola wamma muzeeyi sisobola na kutunda. Bagamba saagala kutunda. Nze sikirowoozanga nako nze si byendi nako. Naye bannumba bubi nnyo. Ekibanja kikulaakulanye. Ye muzeeyi. Oba olundirako oba ozimbako ng'omanyi byonna. Ye muzeeyi. Kale munnange. Bannange muzeeyi. Byebyo nno be baana baabo. Nze mbadde ndi kushuwa. Era tugenza okuva eri emmango okitegeera. Nga ndi kushuwa. Naye nga mmanyi nti agenda kutuwaya at least ekiwaya kuba bulijjo tugenda okwawukana abaako amajja gatuteera. Naye kati ku luno mwana mwana kanso nange simutegedde leero ttaano. Simutegedde leero we mwana bulijjo atutemera nga bwe tuvaayo at least tuvaayo n'ekyemisana. Okimanyi kirabika mwana olesa embeera mwana kanso n'anyiiga obadde oyogera nnyo. Ngolaga nti no sebofu obwo buli mu bufumbu tebujja mu kiraasi yaffe obadde gwayogere nnyo mwana. Kikene. Yaman. Gobadde tonjoganya. Badde kale siganya ensudiya naye nga aleme tuzoleya nnyo naye nga embeera mwana tulesewo embeera. Sooka otunule. Obadde tojoganya. Mbadde njoganya ttaano. Mbadde ensudiya mulo. Kati biki by'oŋŋamba? Kale. Sooka olabe. Yaman. Eno yeebadde loosi. Okitegeera mwana. Webeereremu tagala togunsingise. Ize. Sooka olabe. Kati gwe tosobola okukkiriza nga bwe mbadde nfaanana. Okukka wali mu kazambi agambye simanya kazambi. Wana mulogo ge badde tusobola kugwa mu kazambi. Tolaba kye muteze. Mulo. Ne mugamba bw'abanga asobola akeya atulaga engeri gye bakikola. Ngenza okulaba alina yennyinyi bw'ati gunya mwana. Ngalepu zibazika. Nendaba nga abadde atuzoleeza mwana. Nze ŋŋamba nti okugaana wanene okumulaga nti no tusobola okufayita akalimu ako. Kyovula bagambye akirabika banene abalenzi tebaagala kukola. Nze mulo mwana nkirowoozezaamu awo lwakubanga saagala kuyingiramu nnyo mayigo bw'otandika oluluka mwana otera obbiggusa. Okitegeera. Kyogamba kati ayinza okuba ng'anyiize. Yaman. Ate nno yandiba ng'abadde atugatta bwongo. Yaman. Okitegeera. Yaman.
Ne KANZO mwana kyo kyakoze mwana ate abatuyisiza bubi. Ate nga afa abamukubira emiziki mu campaign KANZO ye mwana. Okimanya abatubuuseemu. Kati tuzzaako kimulo. Kiki kyobadde ogamba? Amwana kati tusoke tulumbe wa Sudiru. Tumugamba tuweyo akakomando buli omukezi. Nga tubanjayo 2. Ate tuganya tubanjayo 2 naye mulo kati anda tunasula njala. Olaba naye mwana tuliyala oyagala tutunde kitanda. Mwana ate nkoze ensobi mwana. Senga KANZO simulaze nti tetusobola kola. Ate isi tumugamba tujja kukola okitegeera. Abadde atusikayo ekiwaya nga luli. KANZO mwana anyize mulo. Ne tujja mugatta obwongo. Tujja mukwataganya, tujja mugatta obwongo. Okitegeera, tujja kuddayo tuyingireyo wali. Tumulire tumugambe KANZO kati tuzze kukola. Okitegeera luli. Wali tumaze okukoowa. Ne kati tujjidde mwalaali. Mulo tumugatta obwongo ate sente. Kamulete. Ne nsanga ngosima etiya kuzemanda. Ngosima ingo chichi. Sente ziza amanda zize sizana. Mcha. Jangu watemera omuntu alye. Waisa. Kwedda unayi. Ai. Waisa siwabale mushiza. Nebareki. Ndi byo kubyama nobya kabyama kabyama gwa muhogo. Webale. Jangu wate tugenze njali mu. Weshati bwo wagenda notongana. Wacha ntongana sana. Nintongana. Okay, utukabasa kuleba ikintu cyo uri gukora tikiriyo. Kiriyo kimbwere. Esente niwo kazirengutikaho. Zikaho ezawe zikabano gura byo kurya. Anta tayomba reka twate muhogo tumuteke wadi. Tudie. Embera zolimu. Gamba zisuse newe zisuse ku. Tinyine mani amane enakuzinugampwa charina. Non ono muhogo wo mujewo. Narabikanga murungi nyo. Uyu muhogo gori kureba namweora. Wamweora? Tuwate sente. Sana. Ate mbadde nyina sente. Oyo to enamu naye kyarabika wo murungi. Naye katugenda musamuki. Tugenda muteka mumunyi. Agenda kundetera ekikeeto. Atari mukanto. Utakamulya. Ate ngakamulya njala tekunyita. Tomulya muleke muwatire ndo mufumbire enzi. Gogenda omudya. Nange genda kudya ko naye ekikeeto. Ate gwaliwo ekikuyitako. Waliwo ekikuyitako mu mwagwe. Ndakudya. Wabale kuyiya, wabale mwami. Nenga wali wano nga wewulira n'emitwalo gye 5. Esente zagwa omunange. Naye katogenda. Orabirato omusajja. Aba musajja. Omusajja. Omulda muhogo nagonda nnyo. Ate murungi. Okabasa kumuleka mbwenu. Tugenda kumufumba tulina kitugenda ateekamu. Ne tulina kyakkola. Oliyiza ng'omusajja. Murungi nnyo soko megenda korabe. Ono muhogo murungi weri kabale. Omurira. Yo sobola neba kubula okukola. Ngamo iya. Oyi naye kakacho ganda ko iyo bugayi bwa mwana kanjaje sente zagwawo. Ngana gulo busuka. Kugenda gugu kuba sente zagwawo. Ojja kwatagari amasuka makadde. Gobo yuzako. Binabanga. Ngayuze ntegamo mwana. Mama byakulanga mu kyalo. Gwe bakwatako bakwatira mu busuka. Goba tukisobola bwana amanya omukwatira. Ojagula yo tono kale nobunyuza gari tongerezeko kugara amarara. Gwe mbamwe gwe bakwatiranga mu busuka. Nja kubikora kale. Katufumbe muhogo nsuramo omunyu. Tudya atatu nakora ki. Yangu wano kasokwe mpo mulemu. Ugenda kwebakamu. Karo so ugenda kusanga ngejja. Yangu wa. Yabadde alowooza sisobola kafuna. Sebo yabadde akakwese. Anemesa nnyini okuzannya akasota kange. Naye kapiito okyayinza okunemesa. Sebo yakakwese. Kagemu mbadde nduddo kazannya. Kwesebo kweka akasimu onfuulire eddala omusiru ng'atategeera akasimu nze nakeegulira kwesebo okakutte okakwese kagemu mbadde nkasuba bonasi
kuzanyira akasota kano nako kakitegeere tikapiita azannya. Gwe ssebo odde ku kasimu okakweke olowooza nze na bonasi. yakuzanya osaaga. Kwesebo ekisinga okuneewunyisa bano abasajja ne mukwata omusota omulamba ne mugukwata ne mugugigika mu kano akantu. Kalimba jakazanya. Yes. Obadda nkusuubira nti oli ku mulimu. Obadda nnoonya akasimu. Kumba akasimu wakanzibyeko. Naakugamba emirundi emeka nti nze nnyina otegerera awaka. Kwata essimu ogimpe. Kwata essimu ogimpe. Kiki otawulidde? Mbadde nzannyamuko ku geemu wa. Kuzannyamu geemu biki? Waza kuzannya geemu oba wagenze kukola? Anti kati mbadde nzannya geemu nga bwe nninda obudde bw'abakasitoma. Nze mmanyi abantu obudde bwe bayitiraku. Lwaki ove waka ng'opapiriza oba togenze kukola? Mbadde nzannya mu geemu y'akasota mbadde ndudde. Ye ssente ziri wazookozeewo. Wakakolawo mmeka? Ate naakoze. Naye ggwe nagamba ebintu ebimu nze nnyina okutegeerera. Owulidde? Nze nnyina okukola ki? Okuntegeerera. Kati obadde oli ku kinga obadde tonnaba nagenda kukola tugenda kulya geemu. N'omutunuulira. Nanduutu ekikunkubya bw'otyo. Twaliza muli tunaalya ki? Naawe okunkunkubya ennyo nanduutu. Osaana kuba. Naye nanduutu. Weesiriwaza. Ku birabo byenkuwadde nenkuwa ekirabo ky'enkoko nenkuwa ekirabo kya kapa leero kyankuba nanduutu. Kapale ki kapale kyako ke wampa katantuuka nakuntuuka. Gwe wagaana okeepi okeegezaamu. Twaliza muli akapale kantuuka. Nze tonkomezaawo byayita ebyobulabo byo byayita tubyerabire nze nabyerabira dda. Kati tunaabeera ku obwo ppaka. Naye naawe onkuba nnyo. Ate nsobola n'okukwongeramu. Kati tugenda kulya ki? Ate nnina. Amatu gawulira. Oli musajja muntu lwaki wampa sana tosobola kunkolerera? Bansonyiwa. Yanguwa mangu. Akati akasavu kogenda okumpa ogenda kajjawo. Ate nkalina. Bagamba nalindi byento olina kundeeta onteekawo nga tewali yadde ekyokulya kubanga ozannya kasota. Naawe nanduutu oli. Tambula ogenda okole. Nodda mu kwasaamirira. Nukatunulira konna. Ate genda ng'owoolera ekkubo lyonna. Gwe nno simba obuti ng'obuti bw'ekibiriiti. Kalabe yangu yate akasanvu nkaagala wano. Bw'otakaleeta todda.